Tugenda ngebulo naku rumuro ko buganda budduke misinde jya mazalibwa go mutande jya kabaka birthday run kanyino jya kuddukibwa ku Sunday ya sabiti eno rukungana abanna mawe otozidwa ku mbuga enkule bulange Mengo ebitongole ebyokwerinda mu gwanga bikulemeddwa mu polisi ye gwanga bikubiriza abantu ba masomo gibonna mu buganda bagenda okuduke misinde gino okusigala nga bali bulindala nga badduke emisinde gino amuno okwala okugisaamu ebyobufuzi kuba banajira mu mbeera endala akukwatibwa era bavunaanibwe tugenda maso no movies wa police no traffic Kampala ebifunde ebyesudde Kampala mwebyo ebifo byonna tusobodde okuteeka w'abasirikale baffe okuli abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo abasirikale abali okusinziira kwa myuka omwogezi wa polisi mu Kampala ne Mirano Luke Owoyesigire ategeeza nga bwe bagenda okukwataganira wamu n'ebitongole ebyokwerinda ebirala nga bikuuma abantu ba Kabaka okuviira ddala mu lubiri okutuukira ddala mu bifo eby'enjawulo abantu bano gye bagenda okuddukira era tugenda kukwataganira wamu n'ebyokwerinda abalala okukuuma ebiragizo ebyebweru okuva mu UPDF munda tujja kuba tukuuma n'aba intelligence okutadde ne Kabaka protection unit Luke era akutidde abantu ba Kabaka okulaba nga bagoberera ebiragiro eby'enjawulo ebinaabisiddwawo mu kudduka emisinde gino nga n'abaana bato basabiddwa obutaleetebwa mu lubiri luno okusobola okwewala okukosebwa olw'obungi bw'abantu abaana babeeye mu lubiri luno Nadumira polisi ebidduka mu Kampala ne Mirano SSP Ainaitwe Godwin agamba nti basubira abaddusi abasoba mu 10 era nga baba polisi ebidduka beteefuteefu okulambika abantu ba Kabaka gye banaddukira mu buli kitundu era nga bakubiriziddwa okulaba nga bakuuma obudde. Omukulu Minister wa Sports mu Buganda Kingdom of Uganda Sakunemu nafe twakala omutoko gya bano mu misinde gya Kabaka Sakunemu okufuga na parking downtime. Twagala abantu abajjanja motoka kutawana makuba kutugenda kusalamu. Mukino SSP Ainaitwe agamba nga waliwo n'amakuba agamu agenda okuggalwawo omutagenda kukkirizibwa mmotoka yonna kebe pikipiki nga mugano okwekulira olwa Kabaka Njagala Road balwyite Royal Mile olwa Ring Road wamu n'amalala ng'abantu ba Kabaka era bakubiriziddwa okukuuma empisa nga badduka emisinde gino. Njagala kulaba abantu bw'oba ntero tayagala kujja misinde ofuga motoka oba ntero oyagala kuyita ku Ring Road oba Ring Road Kampala. Oba ntero okozesa kibuye kati wansi oyingira mu tawuni kwanetingire kod Kampala oba ova Masaka loji ija kubeera cut off time naza Divasion ati natete pafurayisi oba ova Masaka oyagala okuyingira tawuni ija kugaidinga okose Masaka loji tukunze muku okose kubeyakibuyerawo marabautu. Minista Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku by'emizannyo avuka amu n'ebitono ekitiibwa Robert Sserwanga agamba nti n'emiryango gyonna gigenda mu lubiri e Mengo okuli omulyango gwa Wankaaki Kalala wamu n'emirala gigenda kuba miggule ku ssaawa 11 ey'okumakya ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna abakyalina obujoozi obukadde basabiddwa obutabuleeta mu lubiri ku lunaku luno. Minista Sserwanga agamba nti n'abagenyi ba Kabaka abagwa mu kiti ky'abakungu bakuyingira n'emmotoka zaabwe munda mu lubiri nga bakozesa omulyango gw'olubiri ogwa Wankaaki nga n'abantu abalala ba Kabaka baina ebidduka byabwe bakubiisa mu mulyango gwa Nnaalongo oba ogutunudde mu ndeeba. N'amakuba ag'enjawulo omugenda okuddukibwa emisinde gino nago galambikiddwa era nga kinajjukirwa nti emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda yakuddukibwa ku Sunday eno n'omulamwa ogugamba nti abaami babeere basaale mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya okusobola okutaasa omwana w'obuwala mu Buganda. Era tujja kuyita Wankaaki musimbuddwa tukwate Kabaka Njagala. Twamukwa Kabaka Njagala tujja kutuuka ku bulange tudde ku ddyo. Karuna Kibuule, Dewot TV, Amasukulumu.